Allah abenga akukakanya ebikuluma ate byonna byofiiriddwa saba Allah akugizewo ekisinga obulungi ate asaasire abo batuvuddeko. Omuwulize omulungi program ebyafa bya mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam olwokusatu ziba ssaawa 4 Kabigira Kidinga Mwanjuzi. Sheikh Lut Sulaiman Wandera amyuka ssentebe w'akakiiko ka Shura mu Uganda Muslim Supreme Council yatunnyonnyola ebyafaayo ebyo era oyo nno yatwala ebya zaka mu Bugisu Muslim District ate nga alina ofisi awo ku Masjid Nur nga ya imaama. Kaakati bw'otamusanga eyo yonna ng'ogenda ku Yusra Islamic Institute ye director era ate nga musomesa esaidi eyo. Tusaba Allah abenga amuwa obulamu obulungi. Yatuuse dda mukama we yatuuse dda okubanga agenda mu maaso otunnyonnyola olutalo olwa Khaybar lwagenda lutya. Twalutandikako terwaggwa. Tusimbulire mu Ghazwatu Khaybar, olutalo olwa Khaybar. Nzijukira si lwero lwe twalaba lwe bamenyeramu defense simanyi waziyita Usuma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baseruganda bebitiibwa abatuwuliriza mwenna n'abatulaba kantwala obuvunaanyizibwa nga bulijjo okubeera nga mbaniriza nate ku mukutu gwaffe 93.1 IUFM. Nkola yaffe bwe tubanga tugenda okwejjukanya eddiini ya Allah tuyozaayoza buli yenna abeera alina ekirungi kyafunye. Waliwo abawasizza, waliwo abaguze engoye empya, waliwo abaguze emmotoka, waliyo abaguze poloti, waliyo abafunye abaami. Abantu abo bonna tubayozaayoza olw'ekyengera ekyo ekirungi kye baafuna n'okusingira ddala abayisa obulungi abaana. Tubayozaayoza nti mwebale kusomesa, mwebale nnyo, mwebalire ddala n'abaana baffe abaakola obulungi nabo tubayozaayoza nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era abazadde ne tubagamba nti omwana bw'afuna eddaala eryokuna aba tagudde. Kati tuleme kubeera nga otunuulira ono yekka ono afunye 12, afunye 8 mu 8 oba 9 mu 8, n'ono abeera afunye 5 mu. Omwana oyo naye abeera ayise. N'olwekyo nga bw'osalira oli enkoko ng'ayise naye musalire, kubanga ekitabo ffe abaali bakibaddemu mulimu si mutono. Ate Allah jalla jalaaluhu alina engeri gye yapima obwongo. Kati ugalla waba yakupimira bungi n'akuwa n'ayola buyozi n'aguyiira, Allah mwebaze. Naye nga waliwo gwe yawa obwongo nga butono, abasomesa batewaana n'omwana oyo mpaka lwe bamugjayo. So abasomesa abo tubanga tubayozayozezza tuba tukoze bubi, kubanga twali ku nkomensi nga headmaster atulaga abaana abafuna first grade, ng'abaana bonna abayingira owa first grade mwalimu omu, abaana 79 bonna abafuna first grade. Bwe baali bayingira mu senior 1 eyafuna first grade yalimu omu yekka, ate yafuna 12. Size zisemberayo ddala. Mwalimu n'aba 27 nalaba muno owa 3. Naye abasomesa ba nkomensi basobola okukwata abaana abo ne babawa ekyetaagisa ntufuna first grade 79 ezijjudde beddu. Nkomensi nkuyozaayoza amudani girls n'abasigadde bonna tubayozaayoza. Era tusaasira abafunye ebizibu. Badde balla bangi bafiiriddwa, tuziisa abantu ya Rabbi. Bannanga oluusi abamu bafuirwa ne batatulaba.
naye nga tuba situgenderedde. Oluusi abafu babeera basatu, bakubikidde ebugwere, bakubikidde ebunyoli, bakubikidde ebugisu, bakubikidde wano, newesanga nti mulemerera okubikwasaganya. Ogende wolekewa, kakati mutusonyiwanga bannange, situli babi nti oba situziika, naye oluusi ebintu bigaana. Naye nga abafiiriddwa, saba Allah abagumye. Abafu Allah abasaasire, ekkubo lye baakwata naffe tugenda okwata. Shekhe wange Shekhe Twalewo Nakaloke, operation ewedde olwaleero, tusaba Allah amuwe obulamu obulungi. Operation ebadde yeeraliikiriza, Shekhe bamutwala Mulago Oluli, bamukyusiza ne bamuza mu ddwaliro eddala, naye operation ewedde ebadde successful. Shekhe tumuteeke buteesi mu dduwa, ajja kutereera biidhinihi taala. Tusaba Allah amuwe shifa, kubanga Allah gwaba agambye nti gwe nkuwonyezza teri yasobola mulwaza, era Allah gwaba agambye nti gwe nkulwazizza however much you try. Era ensonga zigenda kubeera bwe zityo. Abafamily ya Dr. Tunde nafunye ku mawulire nti Allah yamujjuludde, abantu bagume, tewali kyakukola. Dr. Tunde adde senior surgeon, akoze ku bantu bangi mukubalongoosa n'ebisigadde. Banne tutereeze butereeze kubwe tutwala ewa Allah. Okugenda ewa Allah la raiba fi, tekuliko kubuusabuusa. Nti anyomolereetu okumbuuza nti owaayi leero irimu ozena yakufa. Khaibari omwerabidde, banne Khaibari simwerabidde. Khaibari nkyamujjukira, ye nga lwaki simujjukira, nga lwe lutalo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bw'amala okusayiringa endagaano ye Hudaybiya n'akomawo e Madiina, lwe lutalo lwe yagenda okulwana. Kubanga efujjo yonna eyali ekolebwa yali esinziira Khaibari. Efujjo yali evaawa, efujjo yali y'Abayudaaya. Njagala ojjukire nti Abayudaaya bonna abaali bawangaalira e Madiina, Banu Qurayza, Banu Nadhir ne Banu Kainuka, Abayudaaya abo bonna Nabbi yabajja mu kibuga Madiina, yabajjamu, abamu battibwa, abamu n'agamba nti mbawadde ennaku bwe ziti mukwate eribatwala. Era bonna abaali bava mu Madiina wano nga bagenda Khaibari. Kati Khaibari ne kifuuka kitundu ky'Abayudaaya. Beegiriisa bakola kyonna kye baagala. Newankubadde nga baali e Khaibari naye baali bakimanyi nti they are not secure. Era baaliyo nga beeteekateeka. Era mu kweteekateeka kwabwe zezo husun ze twayogerako omulundi guli. Babeera mu bifo nga babitegese bulungi, teriyo omuntu asobola kuyingira kifo ekyo. Bazimbye ebikomera, bategese ebifo we basobola okubeera ne bakuba obusaale. Singa gwali mulembe guno bandibadde nga bategese ebifo we bateeka basnipers, we bateeka emizinga, buli kimu bandibadde bakitegese. Naye mu kaseera ako era basobola okukola ebyabwe. Ne bateekateeka awabeera abakubi b'obusaale, ne bateekateeka we basobola okukozesa almanjaniq, envuumuulo, singa bibanga ebintu bigaanyi, ne bateekateeka we basobola okuddukira. Era Nabbi sallallahu alayhi wasallam agenda okuyingira e Khaibari, ensonga yagirina ng'amanyi abantu abo engeri gye beetegeseemu. Naye bw'obanga weetegese, kakati tukole tutya? Twagala daawa etambule, obusiraamu butambule. Ate ng'olwedde Nabbi sallallahu alayhi wasallam yalina enjawulo nti qatilahum fil janna, qatilana fil janna wa qatilahum fin nar. Abeera afudde mu ffe nga tuli mu jihaadi ayingira ejjana, abeera afudde mu bo ayingira omuliro. Akati ekyo kulumba abatukola effujjo, either tubawangule eddiini ya Allah esigalewo, oba batuwangule tufe tuyingire ejjana. Era ekyo bagambanga nti ffe tugenda mu jihaadi naye tunoonya ihdal husnayaini, twagala ekimu ku bibiri, imma shahada
okubeera nga omuntu abeera mata n'afiira mu kkubo lya Allah aw nasr, oba okubeera nga Allah ataasa eddiini ye esobole okubeera nga weeri. N'olwekyo Khaybar nga bwe twalaba omulundi oguwedde, abantu bano baali beetegese, naye twabagamba ku luli nti nabbi bw'aleeta ejje n'asooka aliteeka mu kifo, baamuwabula ne bamugamba nti nedda, ejje eryo woolitadde wafu, olitadde mu tageti. Abasajja bali batumanyi, ffe situbamanyi, bajja tukuba obusaale batumalewo, naye tujjulukuke ejje tuliteeke ewalala. Ekyo nabagamba nabbi sallallahu alayhi wasallam bw'amala okuwulira endowooza eyo n'agigula. Kitegeeza nti obukulembeze si nti bw'obeera omukulembeze gwaba asinga okutegeera. Mu bano b'okulembera bano mubeeramu omusajja ng'ali sharp mu firudi endala ng'asobola okubeera nga akuwabula. Okubeera omukulembeze tekitegeeza nti you know everything, nti buli kimu okimanyi. Era bw'oba ogenda okusalawo, fashawiruhum fil amr, weebuuze ku bantu bo. Osobola okubeera ng'oli mwami ewaka naye ng'omukyala alina byakusinga okutegeera. Mwebuuzeeko. Okwebuuza ku mukyalawo si kivve. N'olwekyo nabbi bajjulukuka ne badda awalala, ne batandika okulumba enkambi ezo emu ku emu. Baasooka Naimu eyo yalimu omusajja baamuyitanga, nabategeeza ku mulundi guli, baamuyitanga Mahabbu. Omusajja oyo Mahabbu yali musajja w'amaanyi, era yali akulembera Husnu eyo. Naye basahaba tebaamulabamu, newankubadde nga eyasooka okubaaraza naye, okulwana naye, yafa, yamutta. Yali Abu Amir radiyallahu anhu. Oyo Mahabbu yamutta, naye bw'amala okumutta ne wavaayo. Yes, yatta Abu Amir. Bw'amala okumutta, nabbi gwe yali awadde bendera mu lutalo olwo, omujjukira, yagikwasa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Jjukira nabagamba ku mulundi oguwedde, yagamba nti ŋŋenda kuwa omusajja bendera agenda okukulembera olutalo luno lw'e Khaybari, nga Allah n'omubaka we bamwagala, naye ekyo ŋŋenda kikola enkya. Omuwandiisi w'ebitabo agamba nti fabaata nnaasu, abantu beebaka ekiro ekyo nga tebeebaka. Kullun yatamanna law yakunu huwa, buli omu nga yeegomba nti singa bagiwadde nze. N'omubaka we bamwagala. Obudde olwakya abasahaba ba Umaru baani bonna baaliwo nga bonna bakangaladde bwe bati basitula ensingo liyarahum rasulullah, omubaka asobole okubalaba. Naye nabbi n'atunula bw'ati mu bantu bonna abaali batudde 1,400, n'abatunula bw'ati n'abuuza nti ayina Aliyu. Ali ibn Abi Talib yaliwa, mwana wa kitange omuto. Ne bamugamba nti asigaddeyo mu weema, yashtaki min waj'i aynayn, amaaso gamuluma. Naga ati mumundeetere wano. Ne bamuleetanga era amaaso gamuluma ngazimbye. Fabasaka Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fihima, nabbi n'awanda otulusu mu maaso ga sahabi oyo Ali ibn Abi Talib. Fabari'a kaannahu lam yakun shay, n'awonerawo ne wabanga watabaddewo kintu. Buyama n'amukwasa bendera. Buyama n'amugamba nti genda kulembera abantu bano, naye genda fad'uhum ila al-islam, abantu abo bakoowole obayite badde eri obusiraamu. Yes, abe Khaybari mubayite badde eri obusiraamu. Era tewaliiwo Husnu yonna gye baalumba nga tebasoose bagamba nti musiramuke, mukkirize Allah n'omubaka, mukkirize Allah n'omubaka. Ne babaŋoola, temumala budde, hal minkum min mubarizin, waliwo asobola okujja zaabike twekube. Ne badda mu kulwana. Era omusajja oyo Mahabbu yatta Abu Amir
naye bwamala gwe bakwasa bendera Ali ibn Abi Talib namulumba tewaayita yadde eddaakika yali amumaze era bwamala okumumaliriza ne wajja muganda we Yasiri muganda wa Mahabu oyo Yesu Yasiri naavaayo Yasiri bw'avaayo Ali n'atunula bw'ati ng'alinga agati waliwo amukwatamu oba nze kennyini mugire sahabi gwe bayita Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu n'asituka n'agenda naye bwe yali agenda maama we Safiya n'atya n'abuuza omubaka omwana wange tebaamutte nabbi n'amuddamu n'agamba nti bal sayaqtuluhu ono yagenda okutta oli nga balinga abalaba firimu naye nga bya ddala era Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu n'agenda akwata omusajja n'eddaakika teyawera n'amukutula neeba ndi Hisuni eyo omwali Mahabu ne muganda we Yasiri n'abalala yasigala abaali bakamandinga yasigala takyali mu kantu faqtahamahu almuslimun abasiraamu ne bagiyingira kati eri baali bateekayo ekiziti kati okuva mu Hisuni eno ya Naimu ne bagivaamu ne bayingira Hisuni endala Hisuni Sa'b ibn Mu'adh eyo nayo yali ng'eyokya yali eyokya yali eyokya era bwe bagenda okugiyingira yalimu ebizibu bingi kubanga baali bagitadde yali strategically situated nga weeri waliwo engeri y'akasozi ng'eri waggulu bweti nga kuwanaale nga bw'oba oyambuka bakulaba ne bakola kyonna kye baagala baabaaniriza n'obusaale naye eno baali bategese nga bamanyi obuzibu obuli waggulu era yenkambi baagirwako nga bakyagitetenkanya okutuusa lwe baagiwangula bwe bamala okugiwangula enkambi zaali 8 era baagenda bahandolinga one by one okutuusa lwe baagimaliriza njagala okutegeeza abatuwuliriza Khaybari eno yalimu emiteeko 2 waliwo ekitundu ekyalimu enkambi ezo 8 ne wabeerawo ekitundu ekyali ku mabbali eno kyo nga kirina enkambi zaali 2 oba zaali 3 zokka kati zino enkambi zino tezaalimu nnyo b'amaanyi tezaalimu nnyo b'amaanyi nga kiringa omuntu bw'anajja ebugisu bw'ajja ebugisu enkambi zino nga ze Bududa Manjiya saidi zeeyo kubanga bujja onoonya omugisu saafi oyambuka eyo kati enkambi zino endala nga ye Nakaroke Northern Division eno omuli Abagwere omuli n'abalala kati eno buwajja nga nsonga ya bugisu abamu bagaa ti nze omunyoli nfiira ki so Khaybari eno yo mwalimu ebitundu 2 ekitundu ekyasinga okubeera ekyakabi ennyo kyekiri ekyali kisooka abaayina Hisunu zino 8 abo baali balwanyi b'amaanyi era ng'enkambi bagenda okugirumba nga baali bagagga buli kimu baakirina naye Nabbi sallallahu alayhi wasallam awamu n'abasajja be olw'okubeera nti baali bamaze okweteekateeka ate nga baliko n'amaanyi ga Allah jalla jalaaluhu zonna enkambi baaziwangula abantu ne baziddukamu era enkambi eyasembera ddala eyo nno Nabbi sallallahu alayhi wasallam abantu baavaamu ne badduka ne bakyala baabwe ebisigadde byonna ne babireka ebyobugagga ennimiro zonna zaasigala abantu ne baba nga baayisibwa bubi Khaybari obugagga bwali buyitirivu Nabbi bw'amaliriza abantu abo nga bwe twalaba omulundi guli kati n'akwata paati eno endala paati eno baayina enkambi zaabwe ze baali beekuumiramu naye nga si z'amaanyi kubanga kati bwalina
waliwo Qumus kati waliwo enkambi ye Qumus wo nabbi yabasindikira yabawandiikira ebbaluwa nabagamba musiramuke bamuwandiikira ebbaluwa okusiramuka ne batabifaako ne bagayaala naye bwe baawulira nti obubaka eryavuddeyo akati azze gye bali ne bamanya nga akati awo obuzibu buzze nabbi bw'atuuka Qumusu awo kye yasooka okukola najja abeetooloola n'abassaako hiswaru nati teri yaayingira n'aliyo tafuluma okumala ennaku 14 bwe zaawera ennaku 14 nati nebagonza nati bwebagonza ne batuma omusajja omu kubanga nanyini eyali omukulu mu nkambi eyo baali bamuyita Abu Huqaiq oyo baatuma mutamanyiwe agende ewa nabbi sallallahu alayhi wasallam basobole okubeera nga bakola reconciliation batuule ku mmeeza boogere era bwe bagenda ew'omubaka nabbi sallallahu alayhi wasallam yali waggulu onamugamba anzil ya Muhammad hatta natakallama ba waggulu wolikka wansi twogere banga kati bano bali bamaze okuwaama omubaka sallallahu alayhi wasallam akati ali waggulu ku kasozi nga buli ekijja yakamandingira nabbi sallallahu alayhi wasallam nakka bwamala okukka nagati kakati tukuume emisaayi obutayiika tutegeeragane tuveewo bulungi nga tewali muntu atteddwa era abantu abo abaali mu nkambi eyo eya Qumusu eyo nabbi yabakkiriza baveemu naye nga bagenda bo n'abantu baabwe ebisigale byonna babireka n'engoye zonna baazireka okugjako ezaali ku mibiri nabbi n'agamba mutambule mugende ne bafuluma Khaybar ne baleka ennimiro zaabwe ne baleka ebyobugagga babireka awo bwe baleka ebyobugagga ate nga jjukira nti Banu Nawir bwe bamala okubagoba e Madiina baavaayo nga n'ebyobugagga omwali omukulembeze waabwe gwe baali bayita Huyay ibn Akhtab la'natullahi alayhi oyo yali musajja mubi nnyo Huyay yali abeera mu nkambi eyo n'avaamu n'agenda okweyongera okukola fitina ze kati bujajja ebyobugagga baabitereka era mutamanyi w'oyo eyajja bakole sulhu Kinaana najja afuna obuzibu obuzibu bwe yafuna ayina emaali gye yatereka eya Huyay nabbi amubuuza emaali gye yatereka yagitereka wa amuddamu nabbi yali afuna obubaka okuva ewa Allah nabbi abantu baali bamubuulira Kinaana ne yeegaana Kinaana bwe yeegaana omuyudaaya omu najja amuwaako obujulizi n'agamba nti oyo Muhammad oyo yeegaana bwereere be baatereka ebyobugagga bya Huyay baabisimira mu ttaka nabbi n'amubuuza nti Huyay bwe tunaazuula ebyobugagga ebyo tukutta n'addamu nti munzita ne bagenda basima wansi ne bazuula ebyobugagga baabisangayo bwe babisangayo nabbi n'amubuuza nti ebirala biriwa n'agamba nti simanyi nabbi kyeva ayita Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu n'amugamba nti omuntu oyo genda omukwasaganye mpaka lw'anaatubuulira waawali ebirala n'agenda omukwasaganya kumubonereza bakiwooko ziri zennyini enkambwe naye nga tewali kyaleeta okutuusa nabbi sallallahu alayhi wasallam lwe yagamba Zubayr ibn al-Awwam n'agamba nti oyo muwe Muhammad ibn Muslima namwogerako emabega eri nga yali omu ku bantu abaali bakwasaganya security ya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwamukwasa Abu Muslima lwaki amumuwa kubanga Kinaana ono
yali mu bantu abatta muganda wa Muhammad ibn Muslima bali bamuyita Mahmud akati amumuwa liyaqtaswa minhu tit for tat agenda amutte olw'omusaayi gwa muganda we era olwamuwa Muhammad ibn Muslima teyawannaanya Kinaana nattibwa qisasan so kakati embeera neba nti manya g'Abawarabu wakati oyo yali mu Banu Kinaana kati essiga Kinaana yali mukulembeze wa ssiga kati abantu abali mu ssiga eryo amanya bagatuuma so kakati Abayudaaya abo abali mu nkambi eyo abo ne baggwawo bwe batyo era tewasigalawo yadde omu kati waliwo Abayudaaya abalala abaali baliraanye mu katundu ke baali bayita Fadakun kati Fadakun nabbi bw'amala wali ekumusu bw'amalirizaawo n'agenda e Fadaka abe Fadaki baawandikirawo nti ffe tulina buzibu ffe tukkiriza mutuleke tutuule wano naye tugenda kutoola omusolo n'ebirime tunaabigabana nabbi n'aswalaha n'abantu abo n'abakkiriza batuule ewaabwe ebirime babigabanira kimu kya kubiri olima kasooli woobwe ofuna ensawu 5 2 kitundu nga zizo 2 kitundu zeeri so kati embeera nebeera nti bwetyo bwe yatambula Fadak tewaafuna buzibu Nabbi sallallahu alayhi wasallam ajjuluka okuva Fadak agenda e Wadul Qura waliwo Abayudaaya abaali bakaluba nga basingako Netanyahu baali bakaluba era Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe batuuka n'abagamba musiramuke ne bagamba situgenda kusiramuka wabula tugenda balwanyisa akati omu n'avaayo n'agamba hal min mubarizin waliwo ajja tukwatagane nevaayo eno sahabi Zubair ibn al-Awwam n'akwatagana naye n'amutta eyo bw'amutta nevaayo omulala Ali ibn Abi Talib n'agenda mukwasaganya n'amutta nevaayo omulala Al-Hubab ibn Mundhir n'agenda akwatagana naye n'amutta abawandiisi b'ebitabo bagamba nti abantu abo okumanya baayina emputtu batta abantu abasukka mu 20 naye ng'era olumala okutta ono nga wavaayo omulala ansobola gye olumala okutta ono nga wavaayo omulala ansobola gye mpaka embeera lwe yabijja beera neebeera mbi nnyo olwo akatundu ako okulwanagana ne kubeera kw'amaanyi mpaka lwe baabawangula nabo bugamba mufulume Wadul Qura mumuveemu ne bamuvaamu nabo emaali neesigala emabega kaakati Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'abanga atukuzza Khaybar etukudde Khaybar ng'Omuyudaaya asigaddemu yakkiriza okusigala wansi w'obukulembeze n'ebiragiro by'Obusiraamu ekyokubiri akkiriza okutoola omusolo ekyokusatu akkiriza okugabana ebibala ebyobulimi bagenda bigabana era Khaybar abantu bagaggawala kubanga Khaybar yali ngagga nnyo nga buli kyabugagga kiri Khaybar era sahabi omu ayogera n'agamba nti ffe okukkuta twamala kuwangula Khaybar lamma ntasarna ala Khaybara bwe twamala okuwangula Khaybar shabi'na min at-tamr bwe twalanega okukkuta entende naye baalyanga ndira butafa ali akatende kamu oluusi akagira akabajjo n'awaako munne naye olwamala okuwangula Khaybar ne batandika okukkuta okumanya nga Khaybari obugagga bwaliyo nga bw'amaanyi bwe bamala okuwangula Khaybari abantu jjukira nabbi yali yagatta
ba muhajiruna ne ba ansar abe Madina Yes. era nga ba answari abamu balina abantu baabwe be bawanga emmere agira bwati namusenera endebe ey'entende namuweereza buli mwezi. Bwe bamala okuva e Khaibari ebyo ebintu byabali ba answari babibaddiza banga nabo bali bafunye ebyabwe. Eminyago gino gyonna gye baafuna e Khaibari nabbi yagigaba. Condition eyaliko atabaddeeyo mu kulwana e Khaibari tafuna. Era abantu abaasigala ebakka amini e Madina beegomba nti singa baali bamanyi nabo bandigenze e Khaibari ne bagenda bafuna, naye abaasigala teriyo yafuna. Eminyago gy'e Khaibari baagiwa baali mu lutalo olw'e Khaibari. Abaafuna ku by'e Khaibari nga tebaali mu lutalo ye Jaafari ibn Abi Talibi radiyallahu anhu ne gurupu y'aba Abu Musa al-Ash'ari, kubanga bo baali Yemen. Bwe babeera e Yemen ne bawulira nti Khaibari bamuwangudde, bwe bawulira nti Khaibari bamuwangudde ne bakkirizaganya. Baali basuka mu 50 batambule bagende e Khaibari ne bapangisa eryato. Bamala okupangisa eryato lyabwe, eryato lya ending up nga libatadde wa Najashi, Ethiopia, Abyssinia. Kati bwe babeera eyo basangayo abalala, bwe basangayo abalala egyo basanga Bajaafari, bwe babasangayo eyo ne babagamba nti nabbi yatusindika wano, wa amarana bilqiyami huna, yatulagira tubeere wano, namwe abazze tubeere wano. Mpaka nabbi lwe yatumye obubaka ewa Najashi naga nti abantu abo abali awo bansindikira wano e Khaibar. Era Jaafar ibn Abi Talib ne Abu Musa al-Ash'ari ne baganda ba Abu Musa al-Ash'ari n'abantu be bona ne bagenda e Khaibar. Era nabbi bwe yali agaba eminyago gy'e Khaibari be bamu ku bantu abaafuna ku by'e Khaibari newankubadde nga tebaaliyo. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yayagala nnyo abantu abo, era bwe batuuka nabbi yabaaniriza n'abeera musanyufu nnyo. Era kennyini ne yeebuuza naga nti simanyi oba essanyu lyange lyakulaba ku bano ba Jaafari oba essanyu lyange lyakuwangula Khaibari, simanyi. Naye nga byombi nabbi sallallahu alayhi wasallam byamwongera essanyu. Awangudde Khaibar, ebya security biteredde, ne economy ya Islamic State naye emaze okutereera, kubanga ettaka ly'e Khaibari nabbi sallallahu alayhi wasallam mwavangamu emmere, muvaamu emisolo n'ebisigadde ebiyamba abantu okubeera nti babeerawo ne beeteekateeka ne bakola eddiini yaabwe. Era abantu tebaddamu kukaaba bwavu Khaibari ng'ewanguddwa. Era bano ba sahabi Abu Huraira radiyallahu anhu abaali bawangalira ku muzikiti nga bakuuma emmere ya barakallahu fikum nga gye balina okubeera nga bawangalirako, okujjako ate agenda Khaibari. Naye eyagenda e Khaibari yafuna omugabo nga gugwe ye ne famire ye. Nolwekyo Khaibari alhamdulillah yali nungi. Naye newankubadde nga yali nungi, ebirungi byayo byayitirira, naye n'ebizibu ne biyitirira. Mu birungi ebyaliyo, Jaafari badde e Madina n'omubaka sallallahu alayhi wasallam. Mu birungi ebyaliyo, Kinaana gwe batta mutabanyi wa Abu Huqaiq yayina omukyala, maama waffe bw'abeera ne maama waffe gwe baali bayita Swafiya muwala wa Huyai, yali yafumbirwa Kinaana. Kinaana olwamutta, Swafiya n'afuuka muzaana. Bw'afuuka omuzaana baamuwamba, akati abazaana baleesa abazaana ne bagamba buli ayagala omukazi agenda alondemu. Akati Dihya radiyallahu anhu n'agenda alonda Swafiya. Bw'alonda Swafiya n'amuleeta. Swafiya yali mukyala mulungi nnyo. Akati oli kyeva adduka ewa nabbi n'amugamba nti ya Rasulallah, mulagidde abantu okugenda okulonda abakyala. Naye Dihya alonze omukyala
ayayayayaya nze mukulaba okwange oyo asaana gwe naga timugamba amuleete tulabe. Dihya n'aleeta maama waffe Swafiya, era bw'aleeta maama waffe Swafiya nabbi n'amulabako nabbi naga Dihya naye olonda omulala agati Swafiya n'asigala wano. Bw'asigala wano nabbi n'amukolako daawa n'amuyita dda eri obusiraamu. Swafiya n'asiramuka. Swafiya bw'asiramuka fa'ataqaha rasulullah, nabbi n'amuta. Bw'amala okumuta faja'ala itquha sidaquha, naddira amahare agandi badde amahare kwali kumuta. Kubanga okuta omuntu abadde omuddu bakuwa omusimbi omuyitirivu. Kati omusimbi ogwo nabbi tiyagufuna, wabula yaga nti gwe okuva lw'oyingidde obusiraamu nkutadde era amahare nkuwaddemu nkukuta. N'abeera mukyala we. Naye nabbi bw'amutunuulira nyina ekyafaayo kye nasomye ne kinnyumira awo. Mu maaso wano waliwo awaali kala eraga nti bamukubye Swafiya. Nabbi kyeva amubuuza nti maatha biwajihika, ate kino ki ekiri mu maaso go, kino ki? Namugamba nti naloose ng'omwezi gubadde Madiina, gubadde gwaka nnyo ne guva waggulu ne gugwa, naye nga mu kugwa gugudde mu kisenge kyange. Kinaana baawe n'amukuba oluyi, yalumukuba mu maaso. N'amugamba nti oyagala okwegomba obwakabaka obuli e Madiina butuuke wano. Ekirooto ekyo bwakinyumiza nabbi. Kyali kiraga nti omwezi ye nabbi ali Madiina, naye anytime agenda kujja mu nju ya Kinaana. Era ekirooto kyali kituufu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam najja mu nju ya Kinaana, najja mu Swafiya. Swafiya oyo Allahu akbar ne bamwaniriza olwaniriza nga lwakika kya waggulu nnyo. Salama radiyallahu anha n'amuwa engoye n'amuwa ebyokukozesa okuwa Swafiya. Yes, mujjawe n'amwaniriza. Kati ekyo ekirungi ekyo kyali mu Khaybari. Kyensobola okugamba ekirala ekyali mu Khaybari nga kibi, mukyala gwe bayita Zainabu muwala wa Harith, bwe bamala okuwangula Wadul Qura bawanguddewo. Omukyala oyo Zainabu muwala wa Al-Harith yasala embuzi n'agissaamu obutwa. Akagosi ka Bayudaaya akasigala abakkiriza okuwa omusolo. N'asooka abuuza nti Muhammadi nyama ki paatu ki ku mbuzi emunyumira? N'amugamba nti mukono nkwakwa. Nabbi yayagalanga nnyo enkwakwa. N'ayitirizaamu akatwa ne kabeera kayitirivu. N'agisiika bulungi, bwe yamala n'agyetikka n'agitwalira Nabbi sallallahu alayhi wasallam. N'amugamba Nabbi, akalabo kano katono naye kakkirize mulyeko. Nabbi n'akwata mangu enkwakwa, n'akwata inkana nabiya, naye wabanga Nabbi la yadurruhu temukosa temukosa. Nabbi kyeva ayita omusajja bali bamuyita Bishiru. Naye bwayita Bishiru n'amuwa ekifi. Bw'awa Bishiru ekifi n'akirya, abategedde ayagala kakasa ebigambo by'omukyalo ono. Ekifi n'akiwa Bishiru. Bishiru bw'amala okukirya famata halan, n'afiirawo. Bw'amala okufa omukyalo ono Zainabu bw'amala okunnyonnyola ensonga ze
nabbi n'amusonyiwa mugamba genda naye Munziru bwe yamala Bishiru bw'amala okufa nabbi n'agamba nti munoonye omukyala oyo faqtuluha mumutte. Situyinza kugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yali asonyiwa abantu nga bw'abatta, wabula yali amutta qisaasan, kwesasuza, kubanga enkola ya Allah egamba nti annafsu binnafsi. Botta omuntu, you kill a person, you are also killed. Kasanotta omuntu naye bakutta. Era omukyala Zainabu yattibwa ngattibwa lwa Bishiru singa teyafa omukyala oyo nabbi yali amusonyiye. Naye newankubadde nga nabbi yasigala teyafa olw'obukuumi obw'amaanyi, naye obutwa obwo bwasigala bumukosa. Teyamira kifi, naye era bw'oteeka ekintu mu kamwa oba n'obulusulusu obukkirira, obutwa obwo bwasigala nga bumulondoola. Era abantu bagamba, abawandiisi abamu, nti okufa kwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam obulwadde obwo bwamutta bwali bulina akalandira n'obutwa bwe yalya e Khaybar. Nolwekyo Khaybari yadde nga mwalimu ebirungi naye mwalimu ekizibu ekyo. Nyina ekijagala mmalize nakyo, nakisomye nekinkwatako nnyo. Waliwo omusajja oyo baamutta, yali ali awo bali awo ne nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bagenda okuyingira Wadul Qura. Babaaniriza n'obusaale, babakuba obusaale. Bwe babakuba obusaale, omusajja omu gwe bayita Mudamu, bwe mbaseerabidde, Mudamu ne bamukuba akasaale n'afa. Omusajja oyo bw'afa, ekya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, bw'amala okufa, waqala nnaasu faaza arrajulu, ne bagamba ono omusajja mashallah afunye ejjana wano ya mangu mangu, afunye ejjanaye. Bw'abaga nti afunye ejjanaye, nabbi n'agamba nti kalla, nedda, talina ejjana gy'afunye, olw'ensonga nti abadde n'olugoye nga lwali mu minyago, tebaalumuwa. Abadde n'olugoye lwali lwa mu minyago, tebaalumuwa. Ye bwe yafuna ekigoye kye nga yakyekwekera awantu ng'akyekomya, nga nabbi takimuwadde. Nabbi n'agamba nti ekigoye ekyo nabbi yakiyita ashamula, eshamulatu finnaari. Ekigoye ekyo kyeyakweka ekyo nga kyali minal ghanaim. Bannabbi yagamba nti ashamulatu minal ghanaim washamulatu finnaari. Ekigoye ekyo kibadde mu bintu biri mu minyago, era ekigoye ekyo kigenda muyingiza omuliro. Abantu bagamba ya Allah, musajja abadde mu kkubo lyo, naye olw'okuba yatwala ekitaali kikye kye batannamuwa muliro. Waliwo swahabi omu eyalina obuguwa obusiba engatto nadduka n'abukomyawo, abugamba ya Rasulallah, nze nali tuta obuguwa buno, naye obuguwa buno mbukomezzaawo. N'akomyawo obuguwa, n'agamba nabbi nti ya Rasulallah, n'obuguwa buno bwa muliro. N'agamba nti akaguwa akamu n'obuguwa obubiri finnaari, bijja kuyingiza omuntu mu muliro. Kati awantu awo njagala ntegeeza abatuwuliriza nti singa obeera ng'obadde mu kampuni, singa oba ng'obadde mu guruupu,
kyeba tannakuwa tokitwala bw'okitwala kigenda kuyingiza omuliro kumba kyebakuwadde kyoba otwala Allah neme kwokya muliro n'olwekyo Khaibari mu bufunze bwetyo bwe yatambula era twagenda okugimaliriza nga sayidi y'abasiraamu sayidi y'omubaka baafa abantu 17 oba 18 oba 19 be baafa sayidi y'abali abayudaaya n'abalala abali bawangaliye Khaibari baafa abantu 93 Nabbi bwe yamala n'addayo Madiina akuuma ekinaddirira era bw'amala okuddayo Madiina n'atandika engendo ze n'atandika okulawuna Madiina esigale nga eri mirembe nga bw'ateekateeka Fatuhu Makka okugenda okuwangula ekibuga Makka akati awo tujja okukoma abantu batuliirire awo tugenda okutandikira wabillahi tawfiq exactly omulizo omulungi oli ku mukuto gw'esigika IFM tunnyonnyola ebyafaayo by'omubaka ye program